wechitiwa omulamuzi tetuulira bulungi twagala tutuuke ku lunaku lw'obwenkanya nga tukyali balamu wekitiibwa omulamuzi nga tetutulugunyiziddwa kutuuka kugwaddalu oba kufa n'okwejja mulamu gw'ensi eno wekitiibwa omulamuzi efamire zaffe olunaku olwejjo baasazeewo nti tewakyali alina kujja kutulaba wadde nnaku ez'okukyala wekitiibwa omulamuzi tetuulira bulungi twagala tutuuke ku lunaku lw'obwenkanya nga tukyali balamu wekitiibwa omulamuzi. It is the final channel B in the Nonga bulijjo tukuwa mawulire agetolodde eggwanga ng'olunaku olwaleero abakulu Honorable Ssegirinya wamu ne Allan Ssegirinya baleeteddwa mu kkooti era ne bagamba nti embeera gye balimu mbi nnyo. Jjukira abaSegirinya bano baakwatibwa ku bigambibwa nti be bali emabega w'ebijambiya ebyategumbula abantu emabegaka awo ebuvudde e Masaka, ebijambiya mwabiraba nga byalinga bitambula nga lifuuse eggulire apaka we bakwata abakulu bano nga bo bagamba nti be baali emabega w'ebijambiya ebyo. Okuva olwo emboozi y'okugyawo beyiro mu ggwanga oba bondi ndowooza bakiyita beyiro bondi eba ku poliisi beyiro gye bafunira mu kkooti ne bagamba Uganda eyagala kugyawo beyiro nga we bakukwata ku musango bo gavumenti gwegamba nti gwa nagomola towewa beyiro paka ndowooza omusango ogwo guliggwa naye nga abakulu bano bagamba batulugunyizibwa. Mwala wako Honorable Ssegirinya ng'ekigere kivunze Honorable Ssegirinya naye alina ebyo byagamba nti tebayisibwa bulungi era asabye omulamuzi basibwe mu kkomera eddala bagibwe mu lino lye balimu ekigo batwalibwe mu kkomera lyonna eddala ne we linaabeera ku nsalo ya Uganda na nsi ki naye ng'ate lisi bavudde mu kkomera lino. Genda kuwa obutambi buno obw'enjawulo obuwulireko abakulu bano nga balaajana nga bagamba embeera gye bayisibwamu si nnungi nnakamu obutambi buno. Omulamuzi era nga bw'olabye ensonga eyo lugiwulidde kubima ne babijjako okugezaako okututiisatiisa neyoosi avunaanyizibwa ku kitundu kino ne bamuleeta paka ne wetubadde olwowadde nga maze n'afulumamu wekitiibwa omulamuzi tusaba tukyusibwe ekkomera tugibwe ekigo tutwalibwe mu kkomera eddala wekitiibwa ne we linaabeera ku nsalo ya Uganda tujja kuwulira emirembe kubawa nti tukyawulira bulungi emmere gye tulya katujekengera tusuuzibwa bubi owekitiibwa tutuuzibwa mbitaka kati buli ku makya tugera kutuuzibwa mbitaka wansi ku ttaka tetumanyi nsonga lwaki okuva kwa judgment yasembayo kino tubadde tukyogerangako eripoota era nga tubadde tuwulira bulungi nga tukyatambuza misango gyaffe ne balo yabaffe tusobole okuva mu makomera naye ate n'embeera bwetuuka ng'etujjidde mu kkomera embi bwetyo nga ne mu kkooti mwe tubeera batandise kutwetondooza mamundu nga n'ebyuma babijjako mu maaso g'ekkooti oba tali kuswala olw'okuba tebaagala twogere mu mbeera gye tulimu wano owekitiibwa omulamuzi owekitiibwa omulamuzi tebakyakkiriza muntu yenna kujja kutukyalira kutulabako wadde looya waffe abadde ng'ayogera awo lwatu nti tebamukkiriza kujja kutulaba n'abagenyi baffe abakwatagana ne famire zaffe olunaku olw'ejjo baasazeewo nti tewakyali alina kujja kutulaba wadde nnaku ez'okukyala owekitiibwa omulamuzi tetuwulira bulungi twagala tutuuke ku lunaku lw'obwenkanya nga tukyali balamu wekitiibwa omulamuzi nga tetulugunyiziddwa kutuuka kugwaddalu oba kufa n'okwejja mulamu gw'ensi eno wekitiibwa omulamuzi ne famire zaffe olunaku olw'ejjo baasazeewo nti tewakyali alina kujja kutulaba wadde nnaku ez'okukyala owekitiibwa omulamuzi tetuwulira bulungi twagala tutuuke ku lunaku lw'obwenkanya nga tukyali balamu wekitiibwa omulamuzi nga tetulugunyiziddwa kutuuka kugwaddalu oba kufa n'okwejja mulamu gw'ensi eno. Wekitiibwa omulamuzi kyennyamiza nti siteeti oluyimba lwayita abigaliment n'oluyimba lwa investigation and incomplete olwabadde mu 2020 era na kati akyaluyimba mu 2021 na kati akyaluyimba mu 2022 owekitiibwa omulamuzi kiri ku likodi nti fayiro eno terunaku lwebajjaga bantu investigation kati ziri complete kubanga tetwakola na statement twakola kyebayita charge and caution era fayiro eyo obwange ogitundemu ndowooza eriwa erinnya lya Allan Ssegirinya na Ssegirinya Muhammad olwekyo kino state atukola intentionally okubeera eno nga batukumidde mu kkomera nga tubonaabona tuli balwadde owekitiibwa omulamuzi tetufunanga bwenkanya kugenda kubeera nga tujjanjabibwa mu private facility olwekyo kino state kyali mu kukola ali ku daily tactics sebinaku lwagenda kujjagambe
chokunonyeleza kuwe mbe henga fenukubo na avono kukambili abili mungu unu kusuru waleo kwa kakari ya mechoweshiwe Omulamuzi abalwanzi mafe bakafiru na kafiru entula chukumi uchanga watu kwa tanga sizibela mungu atenga nesuru chamiche tanga representation nolwecho state china chukula intentional itaina jagenda kuja ujuizi wanga achimani nye misangu yi itubrani kwa mipati hivi nolwecho kusala state chigambo adijani mengi nechigambo investigations are incomplete achukumye mkotu uwale uwe chikibu Omulamuzi Omulagira achukumye wanga achimani taina jagenda kuja ujuizi nga lefailo jari kweli jari ugerako achimani ulungi nyo nti tituwa kula na statement mulimu just charge and caution neyanza nyo uwe chikibu Omulamuzi okumpa chaseno neyengi ugerako edikoti uwe nkanya uwino kubela mguanga newa na Uganda kuno kutualiza wangu tuwade tusaba banafe ba na dana state wa munde banne kasugulenga kukasela ukubanga yuno kuno nyelezo kusokilo wako ndala matewanda wako watabantu na ndala kati habali mchitinge chafe tufiriziwa abalonzi wa fe bafiriziwa service vino kubela nga tuwaweleza tulinga abantu weba asali lomusango marete tuwaguza atenga nizuna wana kuweze sewa wate nolue nsongeyo tusaba state ti wekua kuno nyeleza ugani wachili genda maso n'okusaba kooti etute sobola okugenda okujjanjabibwa ate ekyo okubiri okuweereza abantu baffe nga bwokyagenda maaso n'okola okunoonyereza wekitiwa Omulamuzi kwe kusaba kwaffe naye yali tuyambye ku 2022 nekadamuja 2021 ebyokugezaako okubandaaliriza kooti naffe okutuwa obwenkanya kubanga netulina musango Omulamuzi Amawe ya malanga tweyongeddeyo mwana muwala karo kasita irangi ebizibu bya kasita oyimanyi afake enviri ingato ziyulika obupale buyulika era embale yazemu neyulika we yabaddenga ayinaja performinga era akataminga kano wokalaba naye ku social media bagamba trendi karo kasita jolese sinungi babadde bakumanyidde muziki ne promotion olabika okola nkyamu kasita nja muno onyako simanyi oba kyali wange naye edda yalinga kyali wange nyo kati simanyi oba kyali wange naye nga nkubulira obuulizi burandi olabika otandiso jikuba wenyini nga gwoje kubira ekigwo because burandi bagimanyidde mu ngoma naye ate kati otandiso kola ebintu ebya komedi oba bibalabange ebya komedi tulina okwetereza muko awa katambi kakano achao gakube Maulida Malala Gatambula, Mwana Muwala, Desire Luzinda, ne Levickson, waliwo agatambula nti, who's swimming in each other's waters, over in somebody's waters, Garugambo Gatambula, nti kyabika okubanga Levickson, Maulida gano nago. Abantu nga tebatya Levickson musajja wa Katonda naye abaana sebo ku social media bakulumbirayo n'obeera ng'oyimba gospel music ebayinza okugamba waayo sika gospel ne bapasita tubalabye abaana nanzi okugamba Levickson ayina okutunyonnyolamukko ku kiki kyakola ne mwana muwala Desire Luzinda Desire Luzinda naye yalokoka ndoza abeera bakuba gosipo naye lwakubanga social media y'ebintu ebyagala mu speed bano babeera bakuba gosipo tebalina kirala kyonna kye bakuba okujjako okubunyisa enjiri ya Mukama nze bwe nkirabanga maulira amalala nga tweyongerayo vinka vinka kyaddaaki atulaze omwana atulaze bebi ne tumulabirako ddala ne tugamba yes vinka ekifaananyi ndowooza okirabaawo nga vinka atulaze bebi Simanyi, Juliana yatulaga omwana oboyo ye yagamba bannayuganda kamwogere kamukoleki siribalaga mwana naye vinka yatulaze watali buzibu tujja kugenda nawe batulaze batatulaze muli balinda paka lebali balaga naye nga wetuli vinka ye atulaze baby mukweyongera maulira amalala Rema Rema atadde ebifaananyi nga yazeewo kapyata kati yala alabika bulungi nnyo Rema zemu nakikuba mu ngeri ye ey'enjawulo obufaananyi obwo abagobera Rema mukimanyi nti ye watandika kuteekayo bifaananyi bibeera byebyo ddala era ndowooza mugende eyo mulabe nga ekintu kino mukiteekamu amaanyi yazeemu babiyita okukola ebyabalungi
yakole byabalunji kutusumu abo bali bagambye kapene jijiwo na e ndabanga ekomyewo buto Rema sija suka bano nakolwa lero moye gabadde matonoto nona e goda final chano tukunonyeza okulabanga ofuna ekisinga katambulirawo iwolwo lira lyangamba akayimba kano zanero go akayimba zanero yali mukubi waraga ngatana jja mu bintu bino so buyimba wente kakao obumu bubera bwange obusinga bonna bo babwange togama ate dobozi lifananyirizanga eryachi ha libera lya zanero. It is the final channel B in the know. Nyongero kujukiza and Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu ba real estate business mugwanga Uganda. Batekamu amafuto okubera abantu banonyeza stories enjawulo. So namwe mbawagire mungeri ya real estate ye company yenyinza okwesiga ndi wonoteka yakasente ko mu butufu ojja kuganyurwa ojja kulakulana nga omufirika. Real estate business bagitegeera bulungi nnyo aba Home Connect Properties Uganda Limited. Bawe chance bakubere nga bakukulakulanya. Kampala Road, Mabirizi Level 7, wajio kubasanga. Wamune nasa na kumasuwa opportunity in the bank building Level 2, ilana wajia kubasanga. Wabaina QR code, joto nuzamwe simu nekuwa details zenja ulo, bikuwa atakana Home Connect Properties Uganda Limited, ndo woza. Genda yo obengo sobolo kwe kulakulanya. Nena baze simu tuziteka kufuraya hu. It is the final channel, be in the know. I sign out. Pretty sexy. Zanello best. Whoa. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo tunura kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya tabie. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo tunura kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya tabie. Wembe bil bulungi kuboda oduto sita myebi sambi bibweru abantu bonna balobye baligisa kwe bude tebafuna kabenje akakoye teka kutuka okepise molinga piko mubira figa yo siye singa yo bulungi rabono etizone ngati likungule wasize mima mama jinyereke tajikira kechibumba obijia mpola mpola tebi kutuka kansa mulengera mumaso girl. Bakambo zina bend over, ole mukanye yeno bakutenda. Na wayaye bayeno bakukenga, bakambo lukwata kwa yakuzinisa bend over. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Kokonyo. Kuno mulembe kokonyo, wate kere se foyo. Bulwa tunula kokonyo, ega na biesa zobu wero kokonya tabie. Kankanyo butula otambulo sagala kabina teka kukweko mafuta legi ngomo munda mwabusula musagala busaka zimbuna kokonyo baby wasize niso mama echiwugulu chikusinga kovyo yavyoka kaninde nkube yo rene tonya ejabinaza ndokamba sakula ula labata chinde za kanyewa ya kukaria kama sukote kadia kumkwada nisite bona tenga ndisha punja kukwamura ogendo bidomu ya ye. Chewe pikiro chimanyi, mama mudinka, tata musumari. Zembera mukongo, senga ye munyarwanda na yate wansaze jembaru. Kuno mulembe kokonyo, wate kere se foyo. Bulwa tunura kokonyo, ega na biesa zobu wero kokonya tabye. Kuno mulembe kokonyo, wate kere se foyo. Bulwa tunura kokonyo, ega na biesa zobu wero kokonya tabye. Neima! Wabula wankubite kamini wabuli lewe we nyumba no jifuluma mukomba ondo usubi no bulonda na ye neiba chichicho yelesa wabula wapisa mabele kambe wanonga neiba tona wakwabika in fact kangende bide police government kuyambe kubaze tena nyamba nasigala kulisa maso limu kilabu na yate ningali kubichi abana besa zobu welo walero haha bano wajise mute sikuta don't talk bad people doba tiamba kuba mafiga batye sikuta don't talk bad people doba tia kisa ya kisingali nya bend over, bend over, bend over girl bend over, bend
over, bend over, girl.